Nze ali mu maaso g'essimu yo, kompyuta yo oba ttivi yo, nze Ssega wa Rashid. Era nga nyongera okujjukiza nti weyita ku nnamba eyo eri awo wansi ogenda kujjanjabibwa obulwadde oba ulcers, pressure, omugejjo, amaanyi agali bwe biwuka, kosa nammwe abaami nga kusaidira ekisenga amaanyi matono. Eyitako ennamba n'oba bwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Omuntu azaalibwa ali yekka. Bwakula n'afunayo munne. Kiregeeza aba ayolekedde olugendo okuddamu okufuuka yekka. Atya, kasita mufuna omwana nga muli babiri, ate era muddeyo ne mufuuka omuntu omu. Kiregeeza obulamu bwo kati obuddukanya n'omulala. N'obw'omulala bwo bukakata ku bubwo. Ofunye obuvunaanyizibwa okubeera n'omuntu omulala. Kati nno, singa kiri bwe kityo nga bwe nkyogedde, wandyesanze ng'abasajja bafaayo okulabirira abaana baabwe, wandyesanze nga n'abaana bakulira mu makubo amatuufu, mu mikono emirungi, ate mwattu ne batayonooneka. Akati kaakati, bintu bingi nnyo ebituukawo mu bafumbo. Embeera oluusi omuzi aba yeeyisaamu ziwaliriza omulala okukwatamu ebibye n'agenda. Kino tekiri ku bakazi bokka oba basajja bokka, n'omusajja asobola okukwatamu ebibye n'anoba. Ebyavaawo nti omukazi y'anoba n'omusajja kati anoba, bw'aba alabanga embeera eriwo yagikooye. Atya, osobola okugamba mukazi wange olw'empisa ze ne neeyisaaye, kankwatemu ebyanguwa ŋŋende mulekere amaka n'abaana nja bbaweerezanga buyambi. Kati nno, na bwe gutyo we guli kubaagalana ababiri. Bano nno kwe kuli omukyala Adija Komba. Ono yali mukyala wa Yusuf Kiwanuka. Bano mukugenda maaso n'okubanga baagalana, baagenda maaso n'okubanga bazaala abaana baabwe babiri. Kati abaana baneno mu kuzaalibwa, amunnanga obufumbo ne bugenda maaso n'okubanga bukula, bukula, bukula. Kati mu kukula, bambi waliwo ebyagenda mu bukyamu. Omukyala Adija n'asalawo ayabulire omwami we Yusuf Kiwanuka. N'agamba wayi, atava ku mulungi afaawoza, kankwate kkubo ŋŋende. Ono yagenda emyaka musanvu emabega. Wetwogerera olunaku lwaleero, bano basobola okuba nga bafuna abaana ng'omu wa myaka 13 ate omulala wa myaka 8. Nga omanyi munnange, wadde mubeera mufunyemu obutakkaanya, naye ate muba muteekeddwa okuza omusaayi gwammwe be baana abo ababiri. Kati mu kusalawo, abaana baasalawo ne babeera nga basigala mu mikono gya kitaabwe omwami Yusuf Kiwanuka. Kati waneeno obutakkaanya bweyongedde okubeerawo, kubanga mu bafumbo kasola b'ensonga nga zituuse mu mawulire, kitegeeza nti balemereddwa okuzigonjoola. Kati ab'amateeka be balina okuba nga babiyingiramu. Omwana amanyikiddwa nga Shifla oba Sifa Nanyiti, ono y'omu ku baatudde ekibiina eky'omusanvu. Kitegeeza y'omu ku bakandidenti. Yagenze mu maaso n'okuba ng'amaliriza ekigezo kye ekisembayo, n'agamba wayi, kaneddira ewaka. Ono n'atuuka ewaka era nga bulijjo. Mu kutuukayo, taata we olwannyuse n'akomawo, amaaso yagakubye kw'ono, n'amugamba gwani akukkiriza okuyingira mu maka gange. Era waneeno yalidde obuwuka n'atabuka. N'atabukira omwana ono omuto w'emyaka 13, n'amugamba kwata ekkubo ogende wa maama wo. Awo aba takyalina maama we, aba amugamba kwata ekkubo ogende wa nnyoko. Wadde kitegeeza ekintu kye kimu, ne walina obusungu bubeera bumuluma. Ono nno ng'amulanga ki? Agamba yeekengedde. Tagenda kukkiriza baana baneeno nti babe okutuusa nga bagenze ku musaayi, okutuusa nga bagenze ne bakola DNA. Bambi mu matumbi budde
Omwana ono yasobodde okubanga afuna kokada oba kyetwandiyise boda boda. Mu kugirinnya anaagigamba ntwala emukono ennabuta mu ggombola y'eggoma. Eno nno nga maama we gy'abadde awangaalira oba gy'abeera. N'amugamba siinaamu kasente naye bw'onantuusa munnange bajja sobola okubanga bakusasula. Kale munnange maama aba akyali awo ng'omwana yewuuyo. Taata angobye, simanti kyannanga, siri mwana we, sibitegeera. Maama ne bimutabula n'asoberwa n'agamba ate agamba atya nti ono si mwana we. Abaana yabeera nabo ne bw'abanga abeekengera nti si baana be, bw'abanga yabeera nabo agende bugenzi mu ddwaliro bakole DNA tests. Bw'akizuula nti si babe abakomyewo, naye talina n'ekimu kye yaakoze ate abasindika aŋŋamba kugenda ku DNA nti abaana si babe, bw'abanga yabadde nabo lwaki aba teyakikola dda. Kale taata mu bigambo bye alaga nti waliwo kaawonawo omu, ono nga naye ayolekedde okugendebwa nnyina, ye mwana ali mu kibiina ekyokusatu. Agamba n'oyo simwekakasa era njagadde kukozesa buntu bulamu asooka amaliriza ebigezo, naye olumaliriza ebigezo buwaati naye agenda kwolekera ewa maama we. Sisobola kubeera n'abaana besiekakasa, sisobola kubeera n'abaana besimanyi. Bagamba nti lubaale w'omulamu tasamirirwa. Lwaki ono omwami Yusuf Kiwanuka sikuleka n'omwewulirirako n'omanya biki byabadde ayogera? Omuntu naawe bwegabaga maka agago n'agamba omwana wo nti kitaawe bw'addamu okugambako odduka ogende ku poliisi, bw'addamu okukubako odduka ogende ku poliisi, bw'addamu okubaawo kino bw'afa buli mujja okutwala ebintu. Nja kumala kubaggyako musaayi bwe banaba bange ndyoke nfuna entegeka endala ebasobole, naye bwe basira baggyako omusaayi sibaagala wange. Era n'olwo ekikyamukuumiddewo lwakuba saagala kuyisa mpisa mbi nti bw'aba tasoma bw'aba akyasoma agira abeera wali kuba kumpi, bw'anaamaliza okusoma ajja kuddayo wannyina. Akati ezo z'ensonga z'omwami oyo agamba abaana nze sibeekakasa, omukazi ayinza okuba nga yabaliga. Kati Jacqueline Mirembe ononno nga yavunaanyizibwa ku nsonga z'abaana saidi z'eyo emukono, ono bagenze maaso n'okubanga baggulawo omusango ku mwami ate nga si mulala gwe musango ogw'okutulugunya omwana, kubanga wadde teyamukubye wadde teyamutuusizaako bisago byonna, naye okuba nti nno omwana omugobye mu matumbi budde mwana wa buwala kitegeeza yinza n'okufuluma ebweru n'asobezebwako. Asobola n'okufuluma ebweru wakati mu kudduka wajayinza okulaga oba mu kunoonya wajja wayinza okulaga, wayinza okugwira mu bajambula ne bagenda maaso n'okuba nga amutuusaako obulabe oba ne bamutta. So at least ko yalirinze obudde ne bukya, ono teyamulinze budde kukya, yamugobye ssaawa ezo zennyini. Kale byebyo ebiriwo kati simanyi kikyamuviiriddeko kwekyanga. Omanyi abasajja ebiseera ebisinga bagenda ne bafuna abakyala abalala, bw'afuna omukyala omulala n'amugamba naye omwana oyo nga ndaba takufaanana, omukazi olowooza teyagendako ebbali. Ate munnange oli engeri gy'abeera mugole buli kimu aba akiwulira, agamba kituufu bwe ntunuulira ekyenyi kye ne ntunuulira n'enkoona ye ewaffe sigirabayo yandibanga si wange. Kale abamu bayinza okwekwasa mbu babakwatamu, naye munnange ekikwatagana ku mwana owuwo n'omukazi gw'ofuna omupya inasooka kwagala mwana wo. Kati omwana wakati mukulu kusa amaziga yabadde asobeddwa ng'agamba taata owange angoba atya, nengera w'owulidde taata yagamba tusooka kugenda ku musaayi oluva ku musaayi awo tulyoke tukole ekiddako. Sijja kwegaana oba sijja kugaana kulabira abaana bange singa naaba ntegedde ekituufu, naye kati temumbala. Byebyo ebigambo by'omwami Yusuf Kiwanuka. Nze Segawa Morishide.